Bo abakyala abazaala abaana bano beekokkodde abasajja olw'okubasuulawo ne babalekera obuvunaanyizibwa. Alanda Irene y'omu ku bazadde abalina abaana abatawanyizibwa ekirwadde kino, ono ategeezezza nga bwe yazaala omwana ono nga mulamu bulungi, kyokka oluvannyuma n'afuna omusujja ogw'amaanyi n'ategeezebwa ng'omwana we bwe yali afunye obuwuka mu mubiri nga n'ekyaddirira kuyulika lubuto n'atandika okuvaamu omusaayi omungi. Namuzaala bulungi ng'abaana balala, enkeera ne batusiibula nga tetulina buzibu ennaku z'omwezi mwenda. Netutuuka ewaka ziwera ssaawa ttaano, n'afuna temperature nga y'amaanyi, n'agamba yazaaliddwamu n'obuwuka infection. N'amuteekako eddagala ne tusulawo. Ku makya ssaawa nga ssatu n'ayulika olubuto ebyenda n'ekirera. Ekirera tekyasumuka wabula yayulikanga eri ssaako ng'omuntu gwe basaze girita. Ekirera n'ebyenda ne bifuluma. Omusaayi gwayika mungi kubanga abamuwere. Abazadde abalala nabo banyonyolanga bwe bataali buzibu mu kuzaala abaana bano, wabula okufuna omuliro nga baakazaalibwa yali entandikwa y'obuzibu buno. Kyokka bano beekokkodde abasajja olw'okubasuulawo mu mbeera eno. Namba gulinnye ku mutwe omusujja, ne bamujjanjaba nga takyasobola kusika bbeere, kukamula amabeere nembeera nga muwera kuki ku nnywanto. Kitaawe yabeerawo by'ebiseera teyandekerera, naye bwe bizze nga byeyongera ng'alaba tewali nkyukakyuka n'ebimutaabaami babeerawo naye atuuka n'abiko walaba omwana tatereera. Bano balombozze nti embeera gye bayitamu si nnyangu kuba ebikozesebwa ku baana bano bya bbeeyi ate ng'obuvunaanyizibwa baabusigaza bokka. Siina mulimu gwe nsobola kukola nga ndi naye, mbeera naye nzekka, siina asobola kumunnyambako, nzekka neetobako. Ti bali ebintu bya bbeeyi, omwana ali ebintu bya bbeeyi, amata tukulagana ag'omikebe. Kubanga bw'otamugulira birungi akendeera musayizi oba ataba na musaayi. Embeera eno ewaliriza ab'ekitongole kya Okao Refugee okutandikawo ekifo ekirabirira n'okuwa obujjanjabi abaana abagwa mu kiti kino, ko n'okukwasizaako bazadde baabwe. Obujjanjabi abufuna bwe yali tafuna, tine bwaba dokita w'amaanyi bamumutuusaako, bampa ssente ez'okumuyambako ekiso. Batuwa obuyambi bwa ssente, batuwa ebyokwebakako, nasooka ebyokwebika eby'abaana nafa bakulu. Okwagoya senior avunaanyizibwa kulabirira abaana bano mu kitongole kino agamba nti mu kiseera kino baliko abaana 6 be bawa obujjanjabi ssaako n'okusomesa bamaama mu byalo kweyunira amalwaliro singa bafuna embuto. Dr. Faith Nakiyimba atwala ebyobulamu e Masaka agamba nti n'endya y'abakyala kikulu nnyo nga bali mbuto kuba evaako enkula y'abaana, kyokka nga mu nsangi zino abakyala bakiraga jjalinda. Singa maama oyo abadde talya bulungi nga talina n'atafuna birungo biyamba mwana omugongo okukula mulungi, ekyo kisobola omuviiraku okukola ki, omwana w'okuvaayo ng'alina obulemu. Atwala ekitongole kya Okao mu nsi yonna Tyra Wapman agamba nti basalawo okuyamba abaana bano oba bakizuula nga buli mwana wa mugaso. Omwana okuzaalibwa nga aliko obulemu si ddogo, si kaasi, naye kyesi kya buwangwa Katonda aba yasalawo bw'atyo, naye omwana oyo naye abeera muntu. Iyo mubaka wa Pulezidenti e Masaka Hud Hussein bw'abadde agulawo ekifo kino asemye Okao okukwasizaako gavumenti obuvunaanyizibwa bwayo. Ono era asabye Okao ereme kukoma kulabirira abaana bano kyokka, wabula efube n'okusomesa abazadde mu byalo engeri y'okwewalamu obuzibu buno. Come up with preventive measures. How do we reach the community? What caused this, for example? Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.